kino ekijja nti wekibeera tuli mu ggwanga omuntu nga JNMK oba CDF w'eggwanga nga okuwambibwako omuntu common figure Elias Lukwago si wa bulijjo is not a common man like me muntu politically muntu wa amaanyi okuva na awambibwa mu bintu by'ebisaagiriro n'ova no tweeting n'okakasa nti gwo mulina n'ebifaananyi nga bwe tubirabye kyongera okwennyamizaamu bannansi nti gwe ddala okyali mu department ya kukuuma okyali mu department ya kuuma ggwanga nga bwe kigambibwa CDF omulimu gwe gubeera oba wasala deddiro limu bya politics kire Elias Lukwago yabadde musango ogw'omukulu Dr. Kiza Besigye kifeefe ne Abedi Lutale oba Obedi Lutale oluvannyuma lwe babasiba nga bagamba okubeera nti basangibwa n'ebi oba ebigambibwa okubeera emmundu oba n'okwekobaana okuwamba eggwanga lino musango gukyagenda mu maaso era bannamateeka bangi bagwetabyemu negukyagaanyi basabye ebbeeyi neekola ki negana kati omukulu Elias Lukwago leero kyabadde agenda okukola tukulaba nga bafayiringa dde omusango gwabwe empapula abadde azirina ez'okuloopa CDF General Moses Kayine Rugaba of advancing their agenda. So those ones are there. They can kill you. Doesn't that point to General Moses gundi list gyawadde ya cabinet mulimu ba parliamentary envoys abakiikira abakwasaganya bya parliament kuli speaker both ne deputy speaker betumanyi obulungi nti balondebwa ekibiina ekyenalemu atera ne bakakasibwa okutwala parliament mu maaso betumanyi obulungi era abo betukakasa nti bakibiina kyaki kyenalemu buli omu mu bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula embaga graduations okukyala bano nno tebakoma okwo aba Focus Group yange bakuguka mu kutimba bakola keeki wamu ne juice omuwoomu nga kuno bagattako okukola graphics ne branding ow'ekitongole kampuni oba bizinensi yo era basange ku kitebe kyabwe ekikulu e Kampala ku Jesco Plaza oba basange ku ofisi zaabwe awo ku Focus House Mutuba ne ku ofisi zaabwe empya ekiboga mu Town Council ku 2nd Street okuliraana Smarton Hotel ebisingawo bakubire ku simu zaabwe 0757 133 162 oba 0789 020 gwaliko Facebook ne Instagram kebera Focus Group yange ate ku YouTube beba Focus TV yange nze Ebron Brian ambassador wa Nyundo Erionese tuwaneza ko story yaffe ya leero itwakagunjaawo biki ebikoze amawulire mu lunaku wa leero lwale tulabye tukeredde Mutiisa Musasagge Lord Mayor owa former Lord Mayor ngamakaga bagasazeeko ninga tulina ziyingira nnyo enokusaba wa professor asoka bambulezeko bamutwe bambagge kale gwenno atulaba ku mikutu gyaffe gino okuli Focus TV wamu ne Ebron Media tusazeewo okuwanga big story of the day oba story esinza okukwata mu lunaku olwo tujongera tugisima tugigenda ebuziba so that gwe abadde agirabako obuntuntu obutontono oyongera ogitegeera nze ade Wilberforce Sekime Muyanja ali mu Uganda East Africa wamu ne diaspora awo abantu balina tiimu etugoberera bebale nnyo butajjanga okwo batugoberedde nnyo febani tubebaza akensuso naye ng'ate era nja kusaba ssebo mukama wange onzikirize ntumireko bannaffe bannamityana esebo tiimu mityana diaspora abo basazeewo okulaba nga maybe batuyita nga Focus TV tubeere basaala okubunyisa amawulire ag'okumanyisa bannansi w'abantu bonna buli muntu yenna ng'olina akakwate ku muntu kuba ku butuuze bw'emityana wawasaayo wafumbirwayo wasomerayo wenayo kojjawo wenayo jjajjawo mukwano gwo osuubirayo sera kino osobola okusalirako singa ogezanya ne buddu very true so omukadde waffe Bishop bamuyita James oba Saalongo James Bukomeko akuyita nagamba nti gwe wenna mu biti biri etumenye jangu ina kuzumezi 18 tugenda birano ku Menga SS kumpyo twagadde team diaspora abeera mu kibuga muno oba mu Kampala Metropolitan tubasanga awo nga 18 July amuje twetabe wamu tusinze wamu tusanyuke wamu tumanyagane
tutegeragane tugabane business ideas. So olunaku olwo nsaba buli muntu yenna gwe tukonyeeko wali ne well wishers kati nga gwe kati nga gwe olinanze mukwano gwo gw'Emityana Diocese. So mujje twetabe wamu tubeere nga tunyumba. Otherwise nyongera okwebaza ba sponsors bafatadde mu kasente n'okoowola batanaba bajwe batoye mujje obulango obutambula ku screen butegeeza gwe alina business oyagala abantu bagimanye tubeere nga tugitambuza. Tuli professional kwa bye tukola tubimanyi atukkiriza nti buli woleeta story oba buli woleeta omulimu tugukuba abalala nobeera nga nawe utitimuka abantu mu maaso bagimanye. Otherwise byebyo olunaku olwaleero tunakulowa ku Elias Lukwago makaga gawambiddwa John Muhoozi n'atandika okutwitinga twete enyuma obudde buno wenjogera former Lord Mayor ali mu basement ali mu mukolako ng'amateeka ga basement Ssaalongo Elias Lukwago ng'amateeka ga basement wegalagira kyegali mu kyali mu gakulwako. Akenjawulo kendabye mu tweet z'omukulu zaakoze agambye nti ali mu kusoma Luswayiri ono si wa Lunyankole alina nyigo ekinyambi ky'Oluswayiri. Kati mbadde nsaba producer asoketereyo ba video oba how do we do it asoketereyo video abantu bongera ogiraba kibaddewo nga bakola ki nga drone zirabikiddwako nga zebulungudde amaka ga Omuloodi. Ekigambibwa nti gazize essaawa zibadde nga 3. Omukulu abadde alina press conference ey'okusinkana bannamawulire era ng'emu yadde ayagala okwanja kwe kulaba nga ayongera okulaga bannamawulire ekyekiddako leero. Tujjukire Elias Lukwago yabadde mu musango ogw'omukulu Dr. Kizza Besigye Kifeefe ne Abedi Lutale oba Obedi Lutale oluvannyuma lwe babasiba nga babagamba okubeera nti basangibwa oba ebigambibwa okubeera emmundu oba n'okwekkobaana okuwamba eggwanga lino. Misango gukyagenda mu maaso era bannamateeka bangi bagwetabyemu negukyagaanyi basabye bbeeyiru nekola ki negana. Kati omukulu Elias Lukwago leero kyabadde agenda okukola kwe kulaba nga bafayiringadde omusango gwabwe empapula abadde azirina ez'okuloopa CDF General Muhoozi Kainerugaba okumuloopa okulaba nga abagamba nti alemesezza oba bakola ebitajja mu mateeka okulaba nga batwala mu maaso bo bye baagala mu ggwanga lyattu Uganda. So ekyo bekyagudde ndowooza mu intelligence ya Jenemuke okulaba nga akeezaayo drone ezitabaddeko namba. Lwaki tukyekuusa oba lwaki tukiteeka ku Jenemuke kuba avuddeyo ku tweet oba ku tweetinga n'akakasa nti ddala omukulu akola ki amulina. Abamu ku bavudeyo ne boogera okuba okukakasa okuwambibwa kwa Elias Lukwago kwe kuli munnamateeka munne mukwano gw'ennyo omukulu Medard Sseggona akali amaggwa. So nsaba tufune story ya Medard Sseggona producer tuteeyo akantu ako then tukomewo ate nga tukuwa biki ebibadde awo Jenemuke byayogedde. Abaaliwo batugamba nti ne ku mulembe gwa Amini ebintu bino byaliwo era byakolebwanga. Tusaaliddwa nti nno naffe tujja kutandika okunyumiza abaana baffe nti ne ku mulembe gwaffe ate bivuzeemu okukolebwa. Of course nga tukaaba tujjukira abantu bonna ababonaabona mu mbeera efaanana bweti. Waliwo abatalabika Bakibalama, Baddamulira n'abalala abaasooka okubulawo olw'ebyobufuzi. Baatugambanga nti olw'okuba baali bavubuka abalina amaanyi amangi abakozesa amaanyi amangi ag'ekifuba nti baakikola okubakkakkanya. Naye kati ne basajja bakulu abatakozesa maanyi naye nga bakozesa bwongo nakyo kizze. Kati tetuyinza kumanya oba ggwe oba nze ani addako kya mukisa mubi. Twandisabye abakulembera ensi eno batukolereyo ekikolwa kimu bwakiri ekyekisa ekyokuzzaawo enfuga y'amateeka. Nkulikeeyo ko mwako ke tugenzeemukko kakati era bwe bumbufu obwo bwennyini tukedde ku mitimbagano nga amuli gasaasaanye Daudi Kabanda alizanyinze
Simuka Uganda omanyi. Simuka Uganda. Frank Gashumba. Niya resigninze. Ye Frank Gashumba. Akedde ku radio emu. Nagenda ne yewana kati ye free dancer. Bujo Piero yu yamukwata ate obudde buno free dancer bulijjo bamukwata bamukwata ki bakiyita batya bamukwata akabadia anasobola kwetaya okay Ebron kigenda kuba kya bulyazaamaanya obutaddira mu bantu tweets eziwumbawumba story y'omukulu Elias Lukwago tugana tweets ezo tweets ezo zibadde bweziti okusookera ddala General Muhoozi yavuddeyo n'akakasa oluvannyuma lw'abantu okwemulugunya okukwatibwa kwa former Lord Mayor Elias Lukwago. Omukulu avuddeyo n'agamba this one will learn Kiswahili. Kitegeeza kinti ono ali mu kuyiga Luswahili. Agenda kuyiga Luswahili. I have captured a fool and taken him to the basement. Nkutte omugwagwa omumbatutu ne mutwala basement. Oba basement oshikunyola mungu ayinza kwata kimanyi ne mu Uganda kimanyi. Bye fe bizigimbwa wansi wa kalina basement. Ugandans are beginning to believe that there is method to the madness. In fact, the so-called madness will probably deception all a long time. Something Muzei told me to act out 10 years ago. Agamanti abantu batandise okweyisa ebyekiralo bokola enkola ez'ekiralu era ekintu Muzeeyi we kye yamugamba okubeera ng'akolako emyaka egisoba mu 10 emabega. So kitegeeza kino kyali mu kukola Muzeeyi yali yakimugamba dda nti waliwo abantu abagwagwagwagwa ababuyabuya era waliwo wayogeredde ku papers. Please serve the papers and I will arrest both of you. Olwo ategeezaani ategeeza Ibrahim Ssemujju Nganda oluvannyuma lw'ovaayo n'ayogera ebyo byayogedde namugamba gwe kuuma empapula zo nja bakwata mwenna. Gwe Ssemujju Nganda ne Elias ngenda kubagatta wamu ogira okyawana ebipapula byemugenda osavingisaako. Ssemujju Nganda ki kyayogedde yagambye nti Elias Lukwago's home has this morning been surrounded by soldiers to stop him from serving General Muhoozi Kainerugaba with court papers on the case we filed about the kidnapping of Dr. Kizza Besigye. Empapula b'omusango gubadde bagenda filing okutwala mu court gubadde gwa kuwamba kidnapping okuwamba okubuzaawo oba okukwatisa amaanyi omuntu oguvunaanibwa oba omusango oguvunaanibwa Dr. Kizza Besigye ali bagenza filinga. So ye nga Ssemujju Nganda avuddeyo okubeera nga okakasa ekyo kibaddewo kati oli kwe kuddamu kiri kyazzeemu nti gwewoza ebipapula emisavingisa nja bakwata mwenna lumu mbasibe. Omukulu amaanyi g'akozesa General Muhoozi Kainerugaba munnansi asobola okwebuuza nga mayitirivu. Ekyokubiri twawulirako oluvuuvuumo olugamba nti this is a transitional term. Kisanja kya kukyukakyuka oba kyankyukakyuka. Indications zino zongera tulaga nti General Muhoozi Kainerugaba ali mu kutuukiriza oluvuuvuumo olwombu kino ekisanja kyankyukakyuka. Mbuuza lwaki? Over the weekend yafulumiza olukalala lwa new cabinet. New cabinet agifulumya ngaani atugamba nti ya Piero yu. Piero yu abagimanyi it is a patriotic league of Uganda. Era egyo twandigambye ng'ekisinde nga bw'olaba people power. Twekengeramu tutya. This is not a political party. Era avamine bakakasa nti si kibiina kya byabufuzi. It is a pressure group. Ne pressure group wetuukira ekiseera nga esobola okulonda cabinet. Kibatanjawulo mukko. Cabinet negisengekanga government eri mu buyinza bwekolera ddala emirimu gyayo. Mbuuza etya ng'osengese ba regions vice presidents osengese ba ministers mu bifo ebyenjawulo gwe byoyagala nga cabinet yo bwebeera okubeera tekyanditulidde tekyanditukanze nnyo batuyigula ntama naye omunauganda asookeera okwekengera we wano nti General Muhoozi Kainerugaba bw'abanga
maybe watugamba eri pressure group eya PLU oze odidde kati kiringa Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva n'agamba nti aendose oba nonze ani awo nonze nasagala kwa wa kibiina kye naye afunayo omuntu omulala okumuteeka mu kifo ekimu mu parliament padde example eyo lwansonga nti General gundi list gyawadde ya cabinet mulimu ba parliamentary envoys abakiikira abakwasaganya bya parliament kuli speaker both ne deputy speaker betumanyi obulungi nti balondebwa ekibiina ekyenalemu atera ne bakakasibwa okutwala parliament mu maaso betumanyi obulungi era abo betukakasa nti bakibiina kyaki kyenalemu officially sinuzwa tetubamanyi batebavangayo kutegeeza nga bali mu PLU nekyongera okulaga Munnayuganda nti kirabika kino ekijja siki kya bulijjo era tukalaba General Mukenga yeddiza ndowooza eggwanga lyaffe Uganda tekijja tutiisa nnyo olwa bino ebikolebwa lwansonga nti cabinet eraga amasiga gonna ag'enkizo agaliwo omukulu akulaga agayinamu ki ebikonge ayinamu ebikonge so okwata parliament ng'ogirina kitegeeza nti minisita obayina kitegeeza nti ebyokusalawo oba ebisalibwawo kwakyandibadde kya bulyazamu lwaki ngamba bwe ntyo nti kino kiraka kigenderere bw'obanga cabinet y'ekibiina ekiri mu buyinza eyina omuntu gweronze mu kifo wandikoze nga olaba abanupu bwe bakola n'olonda shadow cabinet okitegedde naye ate gwe n'okwatira ddala bali the serving ministers the serving cabinet n'ojjanga olonda mu bolonzeemu obateeke mu PLU mu pressure group kyongera okweraliikiriza muki mwanayinki ono omuntu waffe wa wansi atandika okubuuza ki ekijja kino katugambe PLU erinamuko obuyinza kati mu gavumenti yomu kubafuga lwaki ngamba kino nti aba cabinet ya muzeeyi gye yalonda ya NRM gye yalonda okulembera eggwanga mu ekisanja kino kye tulimu ate omukulu naye akulaza alina amannya galondobyemu mu yo n'akugamba nti gali mu PLU Central Committee kitegeeza nti bali mu office ziringa 2 which is not maybe constitutional tubadde tuli awo mumu ku basuuliddwa muri Frank Gashumba gubadde yogerako wamu ne munne Daudi Kabanda nabadde voko nnyo era nga wamanyi era abasinga bannayuganda bali mu kwennyamira bagamba tebanga bayinza okutuleetera omuntu gwe bayise tuyite tutya tebanga baagala tuleetera Minister of Internal Affairs wajjukira ekifo bonna abaaliko parliament bagenda mu vetting ne bakola ki ne basuulibwa waliwo abeekingi ne bagamba tebanga Daudi Kabanda honorable bamujja eno nga bagala omusuulawa wali eri byonna byambu tetunnabakakasa naye bwekibanga sibe ekitobe kiri omukulu atadde video David Kabanda atadde video tugenda ogirabaawo resign my being general secretary as PLU. One is because there are some people who are in PLU who think that I am the one who is blocking their chances of getting what they want. You know, there are some people in PLU who are there for other interests. Right? I can't. You want me to mention the people? No, or just interests? the interest. Money. Money. To con people. Really? Yeah. You give me money, I take you to Mhoza. But now they see it is Kabanda. So you are blocking their chances of advancing their agenda. So those ones are there. They can kill you. Doesn't that point? Agamba nti iye yennyamiddemu era yeekengera mu ofiisi yedda n'aweereza obubaka eri mukama we JNMK omugamba nti ekifo kyalimu
abadde asaba ekyo kisoboka akyusibwe bwakiveemu atya nga waliwo bannakyegwanyizi abaagala ebyenfuna naye nga balabanga ofiisi ya Kabanda ebalemesa. Nagamba kati nti ayinza otuuka mu kiseera ng'osobola n'oddugulamu obulamu bwo, osobola oddugulamu obulamu abantu nga balina bye beegwanyiza bye balabanga gwe abalemesa naddala ebyenfuna. Waliwo abanene mu pyero y'omwe abadde baagala okubaako bye baggusa naye ng'ofiisi ya Kabanda erabika ekola ki? Ebalemesa. Yessa lyatuuseeko kugamba nti amala era lyagamba nti tagobeddwa. Yasaba yateekayo okusaba kwe before. So kyekyo producer ajja kutula video eyo Kabanda nga annyonnyola. Manyi tetwagala nnyo mu big soul of the day twagala nnyo kunnyonnyola bigambo, twagala nga tukutereddemu tukunnyonnyolako ko nawe n'olabako ko. N'olabirako ko. So omukulu we bw'ati bw'agambye naye ate jjukira wabaddewo omusajja abadde voka ennyo omuvandimwe muvandimwe gwe bayita Frank Gashumba. Ye avuddeyo era mu video emu avuddeyo n'ategeeza nga bw'ali free ateereddwa in a sense nti abadde ng'omusibe nti bw'obeera mirimu gya Piero Yu otuuka nga tolina kussa mukono, otuuka nga tolina kubaako nakwegazaanya kwonna. Kati agamba nti y'okumuggyako kino ekitiibwa kyabaddeko nga abadde asavinga nga zita mobilizer something mobilizer awulira awewuse kati freelance okukola ebyo byakola kisoboka okubeera bwe kityo. Ate era mu ngeri ey'okubiri osobola okubeera nga waliwo kye bakola kye bayita okweyisaako. Frank Gashumba asobola okweyisaako ng'afukaanaaba ng'alaga tebinumye naye nga bikola ki? Edda nga tukyali bato muzeeyi yakkubanga embooko n'agamba agamire n'osirika n'odduka n'obeera mu lusuku omulanga kuvuva omwange. Kaakati omuntu atalina ofiisi eri yankomeredde nti tugimanyi ekola mulimu ABCD va ku kyakabanda yalina ofiisi yeyo bwa era asobola okugenda n'akola byakola naye kaakati ono abadde alinawo kaakafo waatandikira okuboggola nanawe kumi alina. Kaakati webeera nga otugamba nti tebikulumye oba tebikulya ogenda faananako buli obuto bwe twogeddeko okuva mu kamera ng'olaga tebikulumye off kamera n'okuba ki n'okuba omulanga ava omwana era malayika ndooza ajja kati okunyiga ebiwundu. Malayika omutegedde kaswiti 20 omwana oyo kale. So ebyo bye biri awo oba bye biri mu ggwanga lyattu Uganda ebitambula era tukakasa nti ensi yaffe bwetyo bweri naye tuli mu bweraliikirira tuli mu kutya. Ekisanja kino kye bagambye teri kwebaka teri kubongoota amaanyi galimu mangi. Twenyamira nti bwe tubeera nga tuli mu kiseera omuntu alina ofiisi enene nga CDF okuvayo n'owamba omuntu n'ojja publicale ntegeeza ku mitimbagano kuba gyakozesa ejenemuke lwaki tweet eno tugijjako adiifi oba tugijjako obujulizi obwenkomeredde tajeegaanangako ate era ebigendo ebyogerwa kuli tubiraba ne mu reality nga bikola ki byapeeiza bisooka nebikolebwa n'atwitinga oba n'atwitinga nebikolebwa. So kaakati munnansi tomunenya kweraliikirira na kino ekijja nti wekibeera nga tuli mu ggwanga omuntu nga jenemuke oba CDF w'eggwanga nga okuwambibwa kw'omuntu common figure Elias Lukwago si wa bulijjo is not a common man like me. Muntu politically muntu w'amaanyi okuvayo n'awambibwa mu bintu by'ebisaagiriro n'ovayo n'otweetinga n'okakasa nti gw'omulina n'ebifaananyi nga bwe tubirabye. Kyongera okwennyamizaamu bannansi nti ggwe ddala okyali mu dipaatimenti yakukuuma, okyali mu dipaatimenti yakuuma ggwanga nga bwe kigambibwa CDF omulimu gwe gubeera oba wasaladde eddiro oli mu bya politics. Ekirala ekyobulabe ekiyinza okuva mu ekyo nti waliwo Abaganda kye bagamba okunyigiriza ennyo ennyindo osobola ogireeta ki? Okuva omusaayi. Bwe tuba tukyali mu nsi ng'ebyaddala tetunaba tebenkera dde mirembe ng'era ensi bw'ebeera nti ebyobufuzi the biggest contendant wa 2026 mu kaluuko bwa pulezidenti tali mu ggwanga kiza tetuli mu normal business or normal office nga bulijjo bwe kibeera.
mu mbeera bwetyo weeri nga bannansi abamu batemeddwamu ebitundu bibiri, waliwo abagamba banyigirizibwa, waliwo abagamba naffe tunyigiriza bwetyo bwe tuli. Nojja n'olaga nti kino kibaddeyo ajje n'abanga ali mu kuduulira munnansi. Kiki tugambye tusobola okunyigiriza ennyo sayidi emu ate oba olyawo ensi n'ekifuna mu nfuna endala kyetayagala kubeera nga kibeera. So nsaba abantu abali mu ofiisi zonna ez'enjawulo okwongera okwekenneenya eyo ensonga nti muntu wa wansi mwanayinki ono ayina byatuuka oluusi n'alaba n'agamba ekimala situwagala tuuka ku kimala tutereeze department ez'enjawulo abantu bafunye obwenkanya bwe balina okufuna, otherwise ensi ebenga etambula mu maaso. Weewaawo sigenda kulekayo kwebaza bakama bange munnange okwerekiriza ku katono natugamba mugende muweereza abantu kadata kaako obamanyi kaka transport kako mugende musakira abantu amawulire kwafa amawulire getukola tuswaga noonyerezaako tukagwira bugwezi nga si bebalala eba focus service and events bagambe beyone ku lw'emikolo egye bakola omukolo mawulana gwe wena nga muli mu kuteekateeka mu temunnamanya mutimbi temunnamanya mufumbi temunnamanya MC temunnamanya photographer temunnamanya wa juice temunnamanya wa keeki muli ku kafu. So tukugamba nti banoonyeeko ku TikTok yaabwe webali Focus Event Services ine namba zisimu era kwezi olabye ku mikolo gye bakoze ine ku screen okweziri kuliko ebifaananyi ebisembyeyo bya mwana mwiza muyita Rogers and Dozili kwali kukyala bimu ku bi latest ebirala bikyafumbibwa department yairiwo ebirimu bikolako so nga ate tujja tubalagako awo butono busimbu mba client yatugamba wakange tokola ki short movies toteekayo muli atugamba toteekayo so naye wako yabeerawo naye nga bantu bangi tukoledde tubeebaza abatwesize nga Focus Event Services ate era ne bannaffe aba Focus Graphics and Branding abakabejja bagamba nti nedda lema kubeera ne ka business ko. By the way nga tuvire mu kusaaga Eblon business y'omuntu the way you brand yourself it is the way how people will perceive you. Abantu ngeri gye bajja okufunamu yengeje we branding osanga business y'omuntu kati nga wali kibano kirabe kinene ogenzi wala nnyo nze kulona ba speaker yes oloko nali nyamba dent nga ne idea yange eri wano omweko yatunula ko butunze Eblon Media nangamba yita wano seba nga tulina kwewoza nga sina ogeza ko mu mawulire yasoma busomyi wano Eblon Media nga ne card eri wano esomyi kati ekigambo kye bayita branding tulemekizanyisa era tukitwalya ddala nga nsonga nkulu business y'omuntu obutabuuza ate gundi oli wantuse ku kizimbe sikulaba idde baterewo kabbaano yakogera ABCD omuntu alabireko so beyune namba kwezi ku screen aba Focus Graphics and Branding bagamba nti bajja kuyambako okukola ebyo bipost ebyo binene nga bubirabaawo biba bikolako era beyune bajja kukolerako oyinza okuba olina tenti zo ng'oyagala buli kimu kyomanyi nti kikolewatonwa okulona tona nekima kalimagezi oyina emmotoka oyagala kulangirako by the way bantu bangi muyina emmotoka ngonyumiro ekulyako buli negifule billboard kale yita ku muntu akusomeka eri yita ku muntu kagato bicycle kick kwa jali kwegamba by the way bintu bikola ku taxi bumper zo antota ne tutwala nga kikulu kumbe kalanga nga nagenda kulangira wala ku radio ku TV tandikire ku bintu byo ku motoka zo tandika ku motoka yo langira ku motoka yo tekayo wali emabega musajja aginege atompa idea kangire ndira ka motoka na Eblon Media mabega yawo itabaga Eblon Media so aba Focus Graphics and Branding baba bakikolerako era bagamba nti beyine bakuyambeko otherwise tetuyinza kukolera kusembyayo bicycle kick omusajja ekitiibwa ekyomumaka bakuta omwami yes beera awo wakani boddayo tulina kaveera bakwanizanga nyinimu era bagamba tata abaana wuyo akoze atuuse naye mukama wange obanga ebyekisenga okola bubi otambulira ddala bubi nga n'akasente kali mu mbeera eno tulimu yalegelege n'ogenda mu kibuga n'okumala talina kaveera nga n'olwana okulya ekyemizana ogwire mukazi sompirizo kasente inaseewaka kakati bicycle agenda kuyambako ezo entalo wakagenda zijjawo n'omukyala nga newoba omugambye nti tolina kaveera asanyukira gwe ng'omuntu kuba nnyinimu oba okoze eki otumbudde banoonyeko aba bicycle kiki enamba ku screen kweziri babe nga bakuyambako
otherwise ndowooza nti byebyo olunaku lwaliro. Yeah, tetugenda kusukawo nnyo mubadde balabe ffe balungi nnyo kusinziira gye twatandikidde paka wano. Nze Brown nga bulijjo ambassador b'ennyumire ebyononese tulabagane mu video eziddako. Bye bye. Kusubscribinga ku Focus TV yange bingi